ku mulundi gwe mwana mulenzi tulabye kabiri ez'enjawulo nga zigwa mu mukwano ne zikola emikolo mu kabira endala kaakano mwana mulenzi oba mwana muwala oba omutesitesi yenna ali eyo yeetaaga otegeera biki omuntu byasaanidde okugoberera nga agenda okuwasa oba nga bagenda okuwasa mu kabira ez'enjawulo okugeza omuganda agenda mu bagwere kikyasaanidde okweteekerateekera mu mbeera eyo okuba nga emizizo gino gyonna egyandibaddewo nga tasobezza mukolo. Weebale nnyo bassebo ne bannyabo abalungi abatulaba ebizibu ekisinza okusanga mikolo egimu kwe kuba nti tulina era okubiisana wakati w'amawanga ag'enjawulo. Ogwo omulamu omuwanvu era tujja kugwogera ne mwaka ogujja naye bw'omanya nti ngenda kuwasa omuntu wa ggwanga ddala mukwano gwange avangulu mu lugwala oba mu kyoli balina engeri gye batambuzaamu obuwangwa bwabwe bw'aba afulumamuko mu Uganda nabo balina engeri gye batambuzaamu obuwangwa bwabwe ne kati katusooke tulabe bw'abanga katugambe omwami ava mu ggwanga ddala azze kuwasa baki baganda omwami oyo asigala mu kifaananyi kye ng'omu kweri eggwanga litwogeddeko wabula talina kontana ate na buwangwa buno bwasanzeewo oba ntegedde bulungi oyinza okuba nga oli munyankole bw'ova ewammwe ng'oli munyankole okkirizibwa okusigala ng'oyambadde ng'obuwangwa bwe bwe bukola ki omushanana n'ebigenderako naye eno gyozze bw'otuukayo nga waliyo naye ebyayo bigoberera ekitiibwa mu bufunzi bafukamire bwe kiba kyetaagisa babuuze ojjukira waliwo bwe twagendako engulu eyo nga weetaaga okwavula kilometers nga ziizo okufuna omukyala ekyo kyo kyankuba wala tokiraba kakati gwe obwo budde bw'omala ng'otambula okutuuka eri kitegeeza obawadde ekitiibwa eri bo omukyalo waabwe bamufukaamirira ne bagenda ne bamugjayo omukyala waayo si mwangu ng'owa wano kati byonna tubitunuulira mu ngeri ekola ki mu ngeri esaanidde era esoboka n'olw'ensonga eyo bassebo ne bannyabo bwe tuba nga tutunuulira ebyo byonna abuwangwa ekisinga okuleeta obuzibu omukugamba nti ffe tetuli baganda tetuli basoga temubitugamba bw'obanga osazeewo okuwasa mu ggwanga eryo kitundu ku bulamu bwo era olina okukiwa ekitiibwa awo bwe muti bwe mujja okunyumirwa era kikosa ng'ogyeko n'emikolo gino gye tukola batubuuza omukolo mugenda gukola mu lulimi ki nojja weesanga ekitiibwa kya Buganda tebaagala kiyimba kyokka ate bali ntinda bali mu Buganda ate omu Muganda obulala si Muganda kati ebyo byonna tujja kubiraba era bwe tunaafuna akadde omwaka ogujja nga bwe twabasuubiza okubawa ebikirako ku bino tugenda kwongera bwongezi kubatemeratemera omukolo ng'ogwo gwo gutambula gutya era gufaanana gutya weewaawo okola kyamanyi nnyo okwekubira ku puroguramu emikolo n'embaga yeffe ab'akanyomero manya emikolo gwe yenna nga okyusa mu buwangwa osaanidde ogobera ebyo twogeddeko omukolo gwo gugenye mu maaso kuba okugwa mu mukwano tetukiteekawo mpeena nti omuganda asaanidde kuwasa muganda wekubira ku puroguramu emikolo n'embaga musibe bulungi mweraba.